play para badminton for people with disability. I am in the category of SL3D. So far my performance has not been so good, but again it's not so poor because playing with the number one of the world. Now bete gesera bade bazanya bulungi so fa bafunyamu okubwamu ne bakubamu ne isawe ne chiruwa cha pete tusinga kufoka singako eto na foka singako kongo tuna mention nayo na fakula ngatuba mu kibinja ba mu bibinja binja lo batutadde egulo waluwa abasobodde okuwa natero mukama bayambye ne basobola okubulula le genda yachange chiri era chiri kuwangula nino okwongerako nino leto omudali okola point ezisobwe sokuntwala mu Olympic.